Banna-DP basinzidde mu disitulikiti e Mpigi gye bategekedde abatuuze omusomo gw'ebyenkulaakulana ogwagendereddemu okubabangula ku ngeri gye bayinza okubanja gavumenti ebyetaago byabwe. Bano babadde bakulembeddwamu eyali Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Daniel Muliika ne munna-DP eyeegwanyiza entebe y'obwa Pulezidenti w'eggwanga lino Sam Lubega Walter. Bano embeera embi mu Bannayuganda bagiyisa ku gavumenti gye bagamba nti ezze mu kutitiibya balibanguzi abamazeewo ebitongole byayo olwo ensimbi ezalikoze ebyetaago by'abantu abalala ne zirema okukka wansi mu bitundu. Essaawa eno omukyala talina wazaalira, wazaalira we waba wali waba wakyafu. Kale nno tulekeddwa nnyo emabega, kwe kuvaayo tutegeeze abantu baffe tukwataganire wamu. Kugezaako kulondoola pulogulaamu za gavumenti okulaba kino zigasa abantu baffe. Pulezidenti Museveni si ajja okusitula eddagala alireete wano e Buwama. No, omukulembeze oteekeddwa okuyitayo olabe abalwadde bange, abantu bange embeera ki gye balimu, ogende olwane kulemera ku nsonga ate ng'okitegeeza. Ensi efugibwa b'amagye, kati amagye baba bafuga eggwanga balowooza kujja mundu. Kati President Museveni alina amagye e Rwanda, alina amagye e Burundi, alina amagye e Congo, alina amagye e Congo Somalia, alina amagye e Sudan. Ezo sente za Uganda ziwa zigenda. Ye money power gyetwogerako yekola ki yegenda. Otegedde ze sente ezandikoze infrastructure zezigenda, ze sente ezandikoze equipment zoka gyezigenda. Kensi nekulakulana eti tesobola. Bano bagamba nti emisomo nga gino bwe gibeerawo Bannayuganda bayambibwa okumanya ku biki bye beetaaga mu bitundu byabwe kasita bassa ku nninga abakulembeze baabwe abalina okubibatuusaako. Ye munna DP eyeegwanyiza entebe y'obwa pulezidenti bw'eggwanga lino Sam Lubega Walter ategeezza nti kino kye kiseera Bannayuganda okulonda abantu abasobola okutwala eggwanga lino mu maaso okuleetawo enkyukakyuka mu bitundu. Billion dollars ezibbibwa mu ghost, ghost workers and employees ezo zonna zonna singa zigenda mu bantu baffe, bizinesi ne zifunako, amasomero ne gafunako, amalwaliro ne gafuna, akola oluguudo ekyandibadde ekirungi, naye ne tumaliza ng'oluguudo lutukositinze emirundi 15 okusinga bwe lwandikoze eki bwe lwandibadde, ate ne bwe lubeera nga lukoleddwa nga bwe luli, emyaliiro egimu ne gibbibwa, layers ezimu ne zibbibwa, nga kati olw'e Masaka bwe luli bwe bakugaa luseerera kubanga layers 2 zakola ki, zabbibwa. Aloysius Ssengendo ku lwa WBS TV e Mpigi.